Bannayuganda abasinga bayimiriddewo ku mmere ya leero. Oteeka otya sente mu banka n'ozeerabirayo. N'otwala emyaka n'emyaka nga ziri eyo. Palamenti yakiteesaako n'efuna n'obujulizi bwe tuyita ba witnesses okuva mu bantu. Oba kinaakosa abantu kikinnoomu abeerabiddeyo sente zaabwe ku akawunti oba abatazifaako. It is a final channel be in the know. Amawulire agaliwe saawa eno sente z'abantu kutwalibwa mu banka. Era bakyali bange bangi nnyo abali emitala w'amayanja oba abatali mu Uganda babadde bambuuza zannero tubuulire kiki ekigenda maaso. Sente zaffe ze tusindika bagenda zitwala. Sente zaffe gavumenti ezitwala. Simanyi ani ali ku agenda NRM. Simanyi oba zino z'ensonga ezayitibwamu mu campaign manifesto ya NRM saagiraba. Naye basooka ne baleeta ebyapa. Ettaka lya mayiro tulitwala. Buli omu n'agamba ettaka ettaka paka kabaka we yagendayo. Kati ekyazze sente tuzitwala. Ngezezaako okunoonya sente ki ze batwala. Ne nzuula nti kye kino ekituufu ekiriwo. Sente ziri mu banka. Oba ziri ku mobile money. Katusooke ne ziri mu banka. Sente ziri mu banka. Nga zimaze emyaka ebiri ku akawunti. Tezongerwako, tezitoolebwako. Akawunti nyiniyo alinge yafa. Taliyo. Talaga nti akawunti eri serviced. Gavumenti yayisa detteeka eritwala sente ezo. Naye libadde linateekebwaki mu nkola. Ng'omukulu Kefa Kiwanuka. Ononanga MP w'ekiboga ali ku kakiiko ka byansimbi. Bwannyonnyola. Palamenti yakiteesaako. N'efuna n'obujulizi bwe tuyita ba witnesses okuva mu bantu oba kinaakosa abantu kikinnoomu abeerabiddeyo sente zaabwe ku akawunti oba abatazifaako naye tewaaliwo nnyo mawulire g'amaanyi gaaleetebwa maloboozi g'amaanyi agaga nti ekyo kijja tukosa era palamenti ereme kukiyisa. Akawunti nazo ez'abantu nga tezitambula nazo zibalibwa mu akawunti eziri banka z'erina. Era babaogera ku magoba banka geekoze n'ezo bazitwaliramu. Kati ekyo ne kiba nga kikosa banka okuba nti nno tezikola bulungi kuba balina akawunti okuba nti bagirabirira oluzungu kye bagita servicing. Kati gwe ali ku mobile money esente bwe ziba zirudde ku ssimu nga zimaze emyezi musanvu tezongerwako tezitoolebwako ky'oyinza okuyita dormant account nazo gavumenti eyagala okuzitwala ebeeko ne byezikozesa. Amawulire agessanyu galiwa. Singa batwala sente zo nga tewannayita myaka musanvu okkirizibwa okkireyiminga sente ezo ne balaba oba bazikuddiza oba tebazikuddiza nga tewannayita myaka musanvu. Naye ani agenda okukosebwa? Wano we wali obuzibu. Abantu bafa buli lunaku. Era abantu babeera n'akawunti zaabwe mu banka. Ekyennaku ndi abantu abamu bwe bafa ba next of kin baba tebamanyi process gye bayinza kuyitamu kufuna sente. Sente oba ziri ku ssimu tomanyi pini ne wayitayo emyezi musanvu zijja twalibwa. Mu banka we wayitayo emyaka ebiri nga akawunti eyo tetooleddwako sente teyongeddwako sente kitegeeza teri serviced. Nayo bagitwala. Kitegeeza ki? Omuntu wo waafa. Katwogere ku bafudde. Omuntu wo waafa. Olina okufuna death certificate. Death certificate eyo gy'otwala. N'osaba olukusa oluddukanya akawunti eyo. Ezo ogijjako sente n'ogigala. Oba ne bakyusa ani ali nkyagi mu akawunti eyo. Ekizibu ekiriwo death certificate nayo olumu emanyi okulwawo okufunika. Kata ate omuntu asobola okutambula paka wako wanagamba aha kambireke tebannayabyalumbe kumanyaani ali nkyagi ennyimbe ne zirwawo okumanyaani musika ani alina okutwala maaso obugagga bw'omuntu oyo. So awo processinga famire ekyakaayana tebannateekako musika ali nkyagi wayitawo emyaka ebiri gavumenti yaddembe okutwala sente ezo ezikozese. Gw'oba osigaza kintu kimu kireyiminga nga tewannayita myaka musanvu tibannaye sente ze mwatwala nzeetaaga. Ekisinga okukwasa ennaku ndi balitunulamu ne balaba
oba ddala basaano zikuddiza oba nedda. Abalina okukosebwa bebano muluddewo kwa byalumbe kufuna death certificate kumanya muntu ani ali in charge ku bintu by'omugenzi. Bakusibye omusango mu kkomera, bakusalidde emyaka 12, myaka 5, akawunti yo ng'eri dormant. Tewali kikolebwako, kitegeeza gavumenti ejja twala ssente ezo. Kitegeeza omuntu aligenda ova mu kkomera akangabe akusasudde emyaka 5, olifulumayo ng'oli mwavulunkupe. Teeka lino bakyalina okulikyusaamu. So mwenna abali ebweru, Saudi Arabia, Oman, wa bonna abagenda kukyala babadde n'okutya nti ssente ze basindike Uganda zigenda twalibwa, si bwe kiri. Bw'oba olina akawunti ng'oyongerako buli mwezi n'obwoba togyayo, kitegeeza akawunti yo eri service teba dormant. Kiba kitegeeza akawunti yo namu teri ajja gitwala. So temutya nnyo, buli omu eddagamba bannaaye kadama alabye, sekadama alabye, omuntu ali ku Kyeyo nga alabye. Bw'obeera ku Kyeyo naye ng'osindika ssente ku akawunti yo n'oterekako n'obwoba togyayo, kitegeeza akawunti yo gisavisinga eri active, oterekako ssente zo olizisanga. Wabula w'obeera eyo n'omala emyaka 2 nga kaŋŋambe wateekayo akakadde ku kamu ku akawunti, n'omala emyaka 2 tekeeyongeddeeko, tekatulawuleddwako akawunti omuntu alinga eyafa ŋŋambe wafuna ebizibu, oligenda okukomawo nga n'akakadde bakatutte. Obontegeera? So amagezi ge nandiwadde mwenna abali ebweru, kintu kyangu nnyo ekyo ky'okusavisinga akawunti. Kyangu nnyo kitya? Waliwo w'olina okubeera nga osobola okubankinga ng'oli eyo n'obankinga ku akawunti yo akasente konna akatono k'osobola, 5,000, 10,000, naye nga buli luvannyuma lwa myezi ng'ebiri esatu obankingako, kitegeeza akawunti yo ejja kuba active, teri ajja kugitwala. Wabula waakiri weewola n'obankingako naye akawunti mugifuule active. Temutya nnyo, kubanange nasoose ne ŋŋamba yi abaana bagenda basayininga contract za myaka 2, myaka 3, ataakolenga akawunti bagitwale. Bannyonnyodde bulungi akawunti yokka etali service, etali active eringa dormant volcano gye bajja okutwala, kubanga ssente ziba zeesibidde awo mu banka. Banka ezisinga wano mu Uganda si za bannansi, almost 90%. Sina 95% banki eziri mu Uganda si za bannansi, banka ngwira. Kitegeeza omuntu wabaerekayo ssente gavumenti weetazitwala, bana abagwira bazitwala ewaabwe ne bazibalanga ezaabwe. Kaŋŋamba omuntu afudde mu kikaakyo kyonna tewali amanyi ngeri ya kujjayo ssente, otadde mu banka kaŋŋambe South Africa, omu South Africa ajja kuzitwala. Okitegeera? Omu South Africa copyright, omu South Africa ajja kuzitwala ate government ya Uganda ebe efiiriddwa. Famire yo webe remeddwa okujjayo ssente zo, waakiri government ya Uganda keezijjeyo ekolemu enguudo, ezimba amalwaliro, kizibu naye ejja kuzijjayo abakozi baayo bazibbe bobbi. Naye kale era abamuna Uganda yabaazibbye. Gavumenti, si gavumenti, abakozi bayo bazibbe. Naye kisingako omuna Uganda yabaziridde okusinga ate ssente ezo, kaŋŋambe oli ku mobile money, omuntu yafa ku mobile money aleseeko emitwalo gye 6, wayiseewo emyezi 7 tebazongerako tebazituulako. Kampuni za mobile money MTN, Airtel zitwala ssente ezo, kitegeeza ziba zigenze mu nsi endala etali Uganda. Kyekyayisisa etteeka eryo okubeera nga Uganda tefiirizibwa bugagga bwayo, kubadde omuntu oyo aba afudde kale ayinza obaalesa abaana balemeddwa okugyayo ssente, naye balikola oluguudo ne bayitako ensi yaabwe n'ekula. Mu mutima omulungi senga bagoberera ekyo, osobola okugamba nti kirungi. Ekizibu kya Uganda ndineetteeka eddungi era abakozi balibba, nabagamba wano ku ssente za nabbanja ndibawa abanaku ssente, naye nkakasa ezisinga zijja kubbibwa.
irando uzamauli naku zino mga ulira bazi ba bazi fera na zoa mafia bazi ba abantu be Uganda ulawo mukozi wa government ebitundu nsanvu kuchikumi abamubi ebitundu nsanvu kuchikumi omukozi wa government abamukumpanya kwigamba omuntu yenanga alina office ya government omuntu nuliroti no gamba ebitundu nsanvu kuchikumi asa tugegali agobuntu awe tutuse okutya abantu abakola ebintu bya government project newe banunji katukabe bagenda teka olugudo era wali wakiri kolansi na muzimbi sakalina na yuwa sirabu kwegamba bote basobola kola konga tebabye simanyo baba basasula bubi obachi na yenga chocho wechi chobe chidi anyway ndoza mba nyonyonde mwena wade bambuza nti sente zaffe bagenda ziba sente zaffe bazitwala ku mitendera chi akakodyo kalikamu buli mwezi obali oluvanyuma lwa myezi ebiri teka sente kwa account yo ebe active we male myaka ebiri ngateyongeddwako tetoleddwako ibera dormant kitegeeza bajja kujitwala buli akasente akaliko bajja katwala ate otakire yiminga nga tewanaita myaka musanvu bawa katwalidde ddala okire yiminga nga wakaita we myaka ebiri basobola okutunula ne balabo babazikuddiza naye ndowooza ebiseera ebisinga tebajja zikuddiza olaba abantu basaba NSSF nga mutuddize kasente kafu kuba nako baba kasaze kufa abakozi naye nako okafuna osimba akaggo so akakodyo kalikamu make your account active by depositing their money teekako kakasente naye kaba katono katya naye buli mwezi ng'oteeka kakasente ojja kusobola okukuuma account yo ndowooza mba nnyonnyodde ku kyokutwala kya account z'abantu ne sente zaabwe nongera bajjukiza nti amawulire gano gabatuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu webituuka mu by'okuzimba n'ettaka poloti farmlandi wonna wonna poloti ezeetoolodde Kampala Home Connect Properties bw'oba weeyuna basangibwa Kampala Road level 7 Mabirizi ate ne Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building level 2 nakugamba gwe naali ebweru ndoza muulidde sente baagala zitwala totereka kasente mu nkola eyo genda mu Home Connect Properties ogule poloti woba olina miliyoni zo 5 nga poloti oyagala ya 10 sasule 5 otandike okusigala ng'osasula Home Connect Properties mpola paka w'olimalayo eba kampuni ekyapa kifuluma ne bakikwasa namba z'essimu oziraba osobola bakubirako n'obeebuuzaako ebisinga kunze bien kunyonyodde naye nga etutambula nabo wamu ne Dreamline Pictures 256 bakafulu webituuka ku byebifaananyi olina mukolo olina birthday party olina introduction olina kwanjula ebintu webityo wetaaga video ey'omulembe n'ebifaananyi eby'omulembe kwasa bannaffe aba Dreamline Pictures 256 bakafulu wekituuka kwekyo it is the final channel be in the know I'm out.